Alright, Uganda lifestyle mkutu kwetu wangalira mwe bali nyo kubanga jemuli mwe bali kubera no kwanga mukwasaganya mirimu jemuli bagala nyo mikono jage mulimu tya. I love you guys so much for that. This sponsored by the Arenas Hotel, hotel ya Fedia Kawanda ikutusa ko buli chinjaga lokumanya. Tubede okwidinga tusibulukuka. Kakati walwa je bayita the Uganda Music Association eno baji launch zo nakule gulo au offices ku National Theater mukono gwabade gagadinga gwamanyi dala ngabatu somchala chia person we chibina chino Sophie Gombia ni vice we bakibenda nabali ku chikoba committee ba Victor Kamenyo ba Big Eye nabalala chibida chino chava ni chikuba ku bituli abaragadi ababuli bagama anti lwachi balonda abayimbe bataliko. Look here, there's a difference okubera leader no kubera omuyimbi. There are so many artists abagwako nga mugamba ninga bayina magezi agaso okulembera ekintu kino n'okusinga bano abalika abategeera kati ombwe abalika abaamaanyi ba John Black n'abalala. Being a leader, it is inborn. So mubawa omukisa these guys temuloza kucha music si yakulembera babaddewo nnyo nga bali bakabi nene balimu okwekunganya. So tufunye abataliko bye mugamba abataliko nga bajja kutuwa obudde. These guys are sober minded. Era tubawe chance eyo gwade mukolo gagadde ddala nakulabiddeyo omukyala nga amukwasa sword eraga tukwasiza obukulembeze eyo gundi yabyo mugongo wabwe gwomunene sibabu kwata mutya n'ekigo ekyo kiyambadde ekigandula. Which was very good. It was embraced by so many artists this time around. Kujjako abakikuba mu bitulinawo gye bali abatakkiriza mukyo naye nga many of them were there. As of now ngo embeera bwe bateekerateekera omukolo guno nenge gye gwalabiseemu it looks nti bagenda kubeera serious gye bujjakawo. Let's pray bitu bireme kuwononeka abayimbi berenga bina fratati yabwe ennungi egenda obbala wanirira okumala kyalese kyalese ne baledi Mariam kamuulize ku bantu abamu kubabaddeyo akatono n'ebirowoozo by'abantu ga Chris Evans ebaledde okulabako twabasanzeeyo n'abalala uma kibiina kirungi nnyo association nnungi egasa abayimbi era ndowooza mulabye abayimbi for the first time nga bali united so kyendowooza nti nno kirungi wabula nze kyensinga okwagala kuwuma egenda kutuyambako kwenfasinga copyright nti oluyimba lwange ne bwemba nga nsobola dufunako siringi 10-10 tigwali eyo ne bwoba nga oluyimba lwange osobola okunsasula siringi wakiri 10 naye Uganda erina abantu miliyoni mmeka so 10 shillings times 40 million plus olaba nti omuntu aba asobola okubeerawo nga asobola okufuna ssente oba waali oba taliiwo so bayimbi bangi babajerega nti baggwamu biki naye nga ne ze bayimba zaali nnyimba naye nga tasobola zifunamu. So for the first time tugenda kulaba gavumenti etukwatirako wamu abayimbi bangi babadde bafuna ebizibu naye nga gavumenti eringa etatumanyi ffe ebyaffe si bya buyinza oba kufuga wabula bukulembeze nti omuntu bw'aba alaba nga omukiiko ogulwana gwegujja okusobola okukola ekintu ekyo ate akiteera abaana ne bakikola n'olw'ensonga eyo obukulembeze tebukutte mu kusika muguwa wabula mubirubirirwa nti bakulu baffe batuwadde omukisa tube nga tulina light ke tu ensi ku lw'ebintu byonna emyaka nga bw'ogiraba just ife tuli mu politics ali mu kuyimba so kuyimba kuli mu politics otegeera we are in music politics but not politics in music ebyobufuzi ebeera mu kuyimba politics wa music oba obubadde wa music se ebyobufuzi okubiyingiza mu kuyimba